Mwa Amerika ebibuga ebyenjawulo bitandise okwekalakasa kula malungi nga Banansi bawakanya kkooti y'okuntikko eyaggyewo etteeka ery'ebyafaayo eribadde liwa abakazi b'Amerika ebbeetu okuggyamu embuto. Amawulire ag'okuwera abakazi okuggyamu embuto gasannyalazza Amerika yonna era Pulezidenti Joe Biden ng'alazikubima kikakiika n'agamba nti kkooti eno ekoze ensobi nnene nnyo. Emyaka gibadde giwezi 50 nga Amerika beegazanyiza mu tteeka ery'ebyafaayo eribadde libakkiriza okubakulamu embuto lyayisibwa kkooti eyo mu 1973. Newankubadde ebbeetu eyo libaddewo naye eri ab'Amerika bamaze emyaka n'ebisibo nga bakivumirira nti kive nnyo era kya butemu okuleka abakazi okujjangamu embuto nga bye baagala era olunaku lw'eggulo olutalo baalinnyeeko kkooti bwe yakiweze. Amasaza ga Amerika agawerako gatandikiddewo okussa mu nkola etteeka lino era obulwaliro obubadde ku mu bizinensi y'okuggyamu embuto butandise okuggalwawo nga mu kyo abakazi abamu etteeka libasanze bakyali mu nnyiriri nga balindiridde okulaba abasawo ne bakabatema nti bakyabakozeeko. Abatasiimye etteeka lino pya bateeseteese okwekalakasa okusuubira okumenya n'emiti. Abantu ba Ssaabasajja mu ssaza Buddu ne masaza amalala agaliraanye Buddu Basuze Babenyuka Masegyere nga beesunga okwanisa nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenamutebi II yasiimye okulabikako eri Obuganda leero mu ssaza Buddu agulawo emipiira gy'amasaza ga Buganda. Omusasi waffe Tom Sankayinja katuuseeko ebiri e Buddu. Embutu zisuze zisindogoma ekiro kyonna okukeeseza eddala obudde ng'abantu ba Ssaabasajja baffe essanyu olw'okusiima okulambula essaza lye wamu n'ekibuga kye kye yasabira era ne kifuuka Masaka City. Bugenze okutya bannabuddu bangi ng'enkoko baagikutte mumwa okujja mu kibuga Masaka okumaliriza ebiyitirirwa ebitawedde n'okwongera okuttaanya ebyabadde bisigalidde okusaanirira ekitiibwa ky'empologoma. Okusinziira ku minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuzaamu Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu, emiryango gigenda kuggulwawo ku 5:00 ez'enkya era abaaguze ettikiti ez'omutwalo ogumu n'ez'emitwalo ebiri bajja kubanga balagirirwa aw'okutuula. Kamalabyonna wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ajja kutuuka ku kisaawe kya Masaka Recreation Ground ku 8:00. Olwaleero mu kutongoza empaka z'amasaza, amasaza gonna 18 gagenda kukwasibwa ebintu byago. Ate ku 7:00 zennyini, Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda egenda kutuuka mu kisaawe olw'omupiira wakati wa Buddu ne Mawogola gujjibweko akawuuwo ku 9:15 ez'olweggulo. Oweekitiibwa Ssekabembe Kiberu asabye abagenda okujja ku mupiira okuvuga obulungi ate nga bavuga mpola okuuma obuntu bulamu n'obukakkamu nti kuba ekikopo kino kisimbidde ddala mu nnono n'obuwangwa bwaffe obwa Buganda. Y'omuduumizi wa poliisi Masaka DPC Moses Nanoka asabye ab'ebidduka okugondera abasirikale abateereddwa ku nguudo n'alangirira ng'enguudo ezimu bwe zigenda okuggalwa olw'omukolo guno okutambula obulungi. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Mu bufu bwe bumu, Minister avunaanyizibwa kulambula kwa beene era Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki akubiriza abantu b'omutanda okweyisa obulungi yonna omutanda gy'anaayita. Twagala okwebaza bonna abeenyigidde mu nteekateeka ez'enjawulo wakati mukwetegekera okugulawo empiira y'amasaza egy'omwaka guno. Omuli n'abantu abategese okwaniriza obulungi omutanda yonna gy'anaayita, Kyaddondo, Siro, Mawokota, Obutambala, okutuukira ddala e Buddu. Beebaza abazimbye ebiyitirirwa, abasimbye ebitooke n'okwejaga okw'enjawulo era n'abantu abakunganye okwaniriza empologoma. Tekiri mu buwangwa bwaffe okusabiriza. Buganda tebangako makini, katulwana okuzza Buganda ku ntikko. Kya bwamasiikini, kya kutuzza wansi, kya kutukkakkanya. Bwe tuvaayo ne tussa obubbo ku bifo eby'enjawulo kubanga tuzimbyewo ebiyitirirwa, omuntu atuwadde ensimbi ne tamuganya kuyitawo. Tukubiriza abantu ba Buganda fenna nga tugenda mu mipiira, naye tetukaluubiriza bantu balala abatambula. Agunde gunde masomoji.
President Yoweri Kaguta Museveni alagidde abakozi ba gavumenti abali mu nteekateeka ya parish development model okuwandukulamu abagagga bonna abaagala okufuna ssente ezo kuba enteekateeka eno bagireetedde bawejjere. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior Kagatuwe. Mu kutongoza parish development model mu district ya Bukomansimbi ku kitebe kya district, ba minister okubadde ow'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Kisempijja n'omubeezi ow'amazzi Aisa Sekindi bategeezezza nti mukama waabwe President Museveni yabatumye bannyonnyole abakozi ba government nti parish model yaabo abali obubi ennyo ng'abo abali yadde yaddeko bo bagende mu nteekateeka endala nga emyoga. Bano bagambye nti abantu 39 ku buli 10 abamanyikiddwa nti n'ekyeggulo kibula parish model beyaze okununula. Okuva wa mukama waffe President tewali compromise. Omuntu yenna amanyi nti asobola okulima omwaka alina kyakola n'aba ng'akutte ku kakadde ka ssente mu mujemu tulumirirweko bannaffe. Wabula wadde enteekateeka ya parish model etongozeddwa Bukomansimbi ne mu mwaka gw'ebyensimbi guno oguli mu kuggwako emiruka gyonna tegigenda ganyulwa mu bukadde 10 n'omusanvu kubanga ensimbi eziriwo ntono ng'olwo emiruka gyonna 39 egikolera district ye Bukomansimbi gyo gyakuganyulwa mu bukadde 10 mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja. Ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Kakiri Town Council esangibwa mu district ya Wakiso etongoza empaka z'obuyonjo amakamu gagenda okuvuganyiza mu kaifuo okutumbula obuyonjo mu kibuga ekyo. Meya w'ekibuga ekyo Moses Bisasu abadde atongoza kaifuo yagambye nti enteekateeka eno egendereddwamu okusiga obuvunaanyizibwa mu batuuze n'okulwanyisa omuzizo gw'okumalaga mansakasasiro lwe basanze bakuuma obutonde bw'ensi n'okulwanyisa endwadde eziva ku buligo. Kirota kyaffe kiri nkwagala tuweze omwaka ng'omuntu agamba ku munne tosula wano kisaani kubanga akimanyi bw'anaakirekawo nga bakisuddewo y'alina obuvunaanyizibwa obw'okukiggyako. Twagala tuteekemu obuvunaanyizibwa mu bantu baffe nti okwona ku munno ebisaaniko bijjeewo tobiteeka awo. Tumanyi nti emyaka 5 weginaggwerako ng'ekibuga kino tekisigadde kye kimu ate twawa obweyamo twagala tube ekibuga ekyegombesa. Agambye nti mu kiseera kino baagala okulaba nti Kakiri efuuka ekyokulabirako mu disitulikiti y'Wakiso mu by'obuyonjo n'okutumbula obutonde bw'ensi. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Wakiso mu Parliament Beth Ethel Naluyima yakukudde nnyo obujama obweyongedde mu bantu ensangi zino naddala mu bibuga kyagambye nti byonna bisaanye bikome. N'abasula obucupa n'otambula katubadde tulina obucupa bwe tulongoosa neweebuza obucupa bwavuddewo era waliwo omuntu aba yakoze eki yabusudde abala bali aka obit n'asuula lwaki tubone kasasiro ono yonna mpisa zaffe engeri gye tweyisaamu tuki kw'ensonga ya hygiene eba kuggwe ng'omuntu bino keera senyama nnyo n'abako mu maaso lwetereeza olyoka ogende. Tetujja kulindanga amateeka kutukanga kuvula naye tukiwe buli omu beya ne self discipline wetereeze obe muyonjo n'engeri gye weeyisaamu nga nnyonjo tosuulasuula buveera tosuulasuula bupapula papula kakuume paka wootuuka gye bakasuula kijja tuyamba okwe mu byemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira ku lukalu lwa Africa ekya CAF kironzi bannayuganda abawerera ddala 5 ku buvunaanyizibwa obw'enjawulo mpaka eza Africa Women Cup of Nations ezigenda okubeera e Morocco okuva nga 2-23 omwezi ogujja ogw'omusanvu. Abalondeddwa ye Esther Msoke, kitunzi w'empaka ezo, Jamil Sewanyana wa byakwerinda, Asha Kumgisha omusunsuzi w'Olungereza, Leila Nancha avunaanyizibwa ku bagenyi ne Shamira Nabadda Edifari. Timu y'eggwanga ya Crested Cranes enkambi yagikubye dda mu kibuga Marrakech ekya Morocco Geneva okwekera ekibuga ekikulu Rabat okwetaba mpaka zino. The Crested Cranes yagenze ne ttiimu y'abazannyi 26 omutendesi George Buya mu lutalo era mu kibinja A balimu n'abatesitesa ba Morocco, Burkina Faso ne Senegal. Mpaka zino zaakubeera za mulundi gwa 14 nga ziteekebwa kuva mu 1991 era Nigeria ekyasinze okwangula empaka zino emirundi emingi giri 11 ate era yedina ekikopo ekyasemba okuwangulwa emirundi ebiri egy'omuddinganwa mu 2014, 2016 ne 2018.